azura amazima express ina wiki yonna ndoza embeera y'obudde tejja kubeera ng'etegeera buli tukola show ebweru sound taba mulungi era n'olwaleero ndaba sound tukedde okwagala okushutinga sound mpula enkuba itandisokyo natusalao tukolere wano barabara kabisa otherwise mbagala nnyo mbagalira ddala abantu abali Oman abantu abali Abudhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Kuwait abantu abali Bahrain abantu abali Singapore I love you so much abantu abali mu Bungereza I love you so much mwanawana Jamhuri I love you so much embeera nga mugiraba mwabali ebweru w'eggwanga embeera bwe mugiraba mu bwetyo bwetambula wano mu Uganda emisolo gifuuse emisolo sisitimu eno ey'okubeera nti nno ekitongole ekimu kiteekawo enkola then abantu ne badduka ne beekubira enduulu eri Pulezidenti Museveni Pulezidenti n'ayimiriza enkola eyo kiyinza okuba nga mmwe abatuula eyo wansi mukiraba ne musanyuka naye nze ng'omuntu ekintu bwe kityo ndaba nga oba ngambe tesaagala kukozesa bigambo bibi simanyi Museveni oba Pulezidenti Museveni ayinza okuba nga yakoze bulungi okuyimiriza enkola osaga kusaidia abasuubuzi naye inside of governance kati nze nkirabira sikirabira wano ku bano abasuubuzi bokka nkirabira in a wide angle nti mu nkola ya governance ekintu ekyo kya bulabe gwe kadama atudde awo teberezaamu nti mukama wo buli lwaleka omwana we waka omusomese oba omulabirire nti n'omugamba mwana gwe waleero olina osoma ebitabo ku ssaawa bbiri omwana nadda olwomukamawo nadda olweggulo kadama n'akuloopa ogundi omwana n'akuloopa n'aloopa gwe kadama n'akuloopa eri mukamawo nti noono yaŋŋambye nsome ebitabo mukamawo nadda n'akuyombesa mu maaso g'omwana oba n'ayimiriza n'agamba aa ono omwana toddangamu mugamba kusoma bitabo juno what it costs nti omwana ono takyaddamu kuwulira omuntu ono gw'obadde olina koresponsibiliti takyaddamu kukola ki kuwulira kiwa n'atali mwana kati n'omufumbi oba omuntu omulala yenna agw'obadde olina koresponsibiliti okuddukanga njagadde kireeta mu kontesiti mwemwe temusobola okitegeera mangu nti abasuubuzi oba ono twazimba sisitimu nti buli kimu kyonna Museveni era simanyi lwaki abantu bennyininyini mmwe mumala ne muddayo ne mukaaba ate mbu simanyi Museveni yakola buli kimu kyonna Museveni yakola buli kimu kyonna eggwanga litambula ku Museveni nga mmwe bennyininyini bannansi mmwe mumulage ekyo nti is everything wano ne bw'oba oyagala genda commissioninga buno obuntu simanyi ebya nadizi simanyi buno obusente bwe bawa simanyi obwa wealth creation ng'omuntu alina olusuku lulimu ebitooke bina n'emmwanyi ssatu n'enkoko 20 wali Museveni aziggulawo yakomishoninga ekyo ne bwaba bazimbye akaguudo nga kakilomita oba 2 nga kenkana bwe kati Museveni akagulawo investa bw'aba yazze wano ng'agenda kukola buguwa bwangatto Museveni yagulawo factory what does it does not show that system zikola wano buli kati kino kiraga nti n'abatakisi enkya abaana abateekako omusolo era nabajja kwekalakaasa bagende basisinkana Museveni Museveni ayimirize Museveni mwennyininyini yeeno ng'omuntu azimba profile because ye credibility abantu basigala bawaana ye naye system aba agisse jukira nti under trade waliyo minisita mulamba mulimu gwa minisita ki bwe kiba nga abasuubuzi basisinkanye minisita ne bamulaga mbu talina kyasobola kukola talina kyasobola bagamba they have to meet you know what it means by meeting a president you guys simanyi lwaki president baffe balinga batani boy nkino ne kasasira mu meetinga onamukute mu ngalo simanyi kino kigenzeyo kimusisinkanye guys do you know what it means by meeting a president of the country omanyi ba generals bameka bali mu magye naye nga tebamitingangako president wa Russia kale owa America
ngeta meeting ngako Putin, but there are generals in Russia. Nge just meeting Putin, over meeting the president of America. Do you know what it means? Na yuwa no president wa mfulanga wa LOC 1. Niwe wanzini ya kakataka Museveni ajia nyambe. Wamunanga tugame Museveni ajia ingire msonga zini. Hata fewe nini nini netumala, netukawa nino Museveni ya bulichinucho na. Fetu mwa, fetu mulaga. Fetu mulaga nyo ya ino kumala bulichinucho na. Kape ya mata. Museveni ya ino kunya ingire msonga. Sisi muzo nda zisigara zifa. Fime nyini nyini hawa kutuzita. Because wano, tetucha alina mtu wa solo kujia. Wano tula wanyo, wano wano mbili sono. Gwe sagara nyini kula ye, wandemisele singa, mayanja. Owe taka. Hata nyoke nagamba, mine vya panzi zambi sa zizamu. Era hawa hantu wano wande kutaka li hawa. Hawa ya kagenda wati, ala DPC wewe chitu kwecho nagamba. Mugenda mu bimenyo na namulaga na bitu ebiragyo bekinikola wano tetuma nyi nani ali ali wa guru wani in fact wano tuchitu wala ntino ne DP sali wa guru wa minister ogezo commission nga simanyi luli nalaba na banja ageza simanyo gabeli sente za mayumba ebududa waliyo MP nando tujalie yo baba MP when will those people have that credibility abantu baba bana amanya batya mbwe baba sakide nga gona mwen nyini prime minister wo studio to say ogenza ate abantu wali bebandiriddo obuyinja bagamba abantu babo manyi kati twageze twaba sakide chichi ne bitu tubaletede nawo vuderi nabanja ogenze kududa gogaba abantu okusengula nga liza mili MP there kali waliwo ne junior wo there is a minister there of disasters and preparedness ye alikola dinga gwe buli kimu office ya prime minister chiyingira chiyingira mu njogera ng'omusiru abintu bino temubiraba naye bino byekisinza okutta system kyekisinza okutta system nekifuula bano abantu ba ministers n'abamu neba junior ministers kakati nze junior ministers wanayogera ndi njagala ombuulire wano nekawe nabamanyi deputy owokubiri wa prime minister because ndoza ayina ba deputy babiri abamudira balio basatu kati ani abamanyi mwekubanda bwenkubuuza no deputy ba prime ministers abasatu era bakola mulimu ki gwe bwovaayo nobeera Museveni nongamba nti nobanda nkati nyumiriza soke netegereze olinga ngamba mbu ebitambula mu ganga bintu bino bikolebwa nga temusoose biteezaako omusolo nga iflix musolo gubagendo solo I think it must have passed through the parliament it must have been proven by the parliament nagambe bana yuganda tugenda bei pozinga ko musolo gwe muti tugenda soka tubasomise gwe tuti bagenda soka bamanye enkola yabo gwe tuti olaba mwaleta no kusomesa ne mutusa syllabus ne inga basomesa bamuchulisiza ko syllabus temusose batendeka what kind of stupidity is this mukuta musoseza okuchusa syllabus abantu bagenda okuimplementinga syllabus eyo tebalina bakutendekebwa because tuyina abasomesa abakadde nga basoma mujensanvu abasomesa bano bonna abaliko they are on the old syllabus it may take them time to acknowledge the new syllabus mwasoka bawabudde batendeka bawe the new syllabus era bana bana agwani buzo nga mugamba kusomisa bana because this country bakwapo we bafanye bakole bintu na ugamba bandanke shaitwani chair yingira wano we we born here unlucky we are we in the wrong place that no duka no kuba no ugamba bandaye ongambo temo we implement mchusi za syllabus in 1 year kati sawa zina abana abali mukusoma that's learn new syllabus anyaji basomesa oyo baba asoma mbulira PTC mbategeza guni primary teachers college
college esomesa oba gundi bagita PTC esomesa aba secondary mbulira eruwa ebadde ngesomesa abasomesa bano abali mukusomesa abaana new syllabus bati banna bagitandika nagisoma benyinyinyini tebanna banagitandika giteka giprimatinga because buli kimu kyatuuka mbuulira obutabo buno obwa new syllabus wajja ddi we reading about books ezedda zinairo zani zisabuto new syllabus ada new books are they supplied in all schools abaana abalinda kapiripiti abali abusi eri wansi eri abali kyamukaka eri wansi eri abasomesa baabwe do they have equipment of the new syllabus do they even know what the new syllabus means nde ye minister ze nze ndi muka president kakati new syllabus eri otandika guno omwaka why do you think that Kampala is Uganda even amasomero wagali wano mu Kampala wiikali wano naye abasomesa tebamanyi wadi nze nyina amakwano gwange abasomesa bumbuza what is all about the new syllabus angazi we are waiting to see wababuuza we are waiting to see who is going to suffer here omwana wo nange because n'abazadde benyininyini tebamanyi what is new syllabus omwana bw'anajja oba asomye obiki oba bakoze biki temumanyi oba bakyali ku nkadde oba mpya you cannot differentiate and how is it going to impact it's going to impact abaana abafuna bannayuganda abagala ofuna emirimu ebweru then abasomesa bagudde ebibuuzo ebitwabalabye they cannot implement what they are teaching ate sisobola bananyanya okwekyo amasomero g'omu byalo eyo kati some of them they are not even able to implement okuemployinga qualified teachers anti the thing is olisobola ogiremererwa okusinzira ku mbeera gyempitamu tosasula musaala omusaala opa mutono njagala kulaga nno nange ndi munyiivu ate wawulidde nga babadifendinga abayunato badifendinga abasomesa my problem is gavumenti enegwa bugwi neereeta ekintu ye kasita funa omunene kati omunene agenda okuyingiza obusabo bwa syllabus empya omunene ayagala okuyingira mu kintu ekyo ngaekimumerera kyovola beisobola okukera ku makya neegwawo bugwi negamba kakati obutateeka kasasiro obusuulasuula kasasiro okuva mu motoka nga tolina kasero musanvu fetwa nekimala weeks bbiri obutasiba bbiri seat belt ngumanye waliwo alese seat belt bwotayambala elementi ngumanye waliwo yalese kati omunene yasuubudde element nazireeta ayagala elementi ze zitambule that's how it works bw'ogamba otya mbu ura yafaayo ne implementing omusolo nga gwe president tomanyi mbukati aloddayo okwebuuza what kind of stupidity is this are you running kadongo kamu group is this thing we call a country being run like oba group yaki tukende musho muliro okumye mungi no this is our country we should talk about this I'm not talking about person as a person but the whole governance from 1 to 6 you shouldn't tell me nti ekintu kisooka kutuuka wa president ate nekijja kikukubanyako ebirowoozo that's very wrong why should something be implemented in kakati aha bwekituuka president n'agamba nedda kifu abasasula sente zaabwe nga bakozesa iflix bajja zibadiza abafiiriddwa sente within this system because nalabanga nga bakwata ebintu by'abantu ovuga oli ne bwaba bodaboda ng'atiisa obusawo bwa simiti busatu bamubuuza aleeta ebbaluwa yaiflix simanyi kalisiiti bakuyimiriza ne bwaba olina omunnyo nga bweba omusuubuzi ng'ositudde ebintu komera wabodaboda nga bawadaboda basooka musaba lisiiti ya iflix kakati aha people who were affected in that way in case bajja ne bakijola nno tekikola are they going to be compensated okwewala ebintu ng'ebyo why do we rush into things lwaki ekintu temusooka kutunuulira oba kinaakola why should you rush about new syllabus about simanyi enenkola enenkola ate benyininyini mutuukeo nga mwagala kulya amayinji ate mubisazaamu please this is our country fe tulina obyogerako abamu mukuze
abakulembeze baffe muguze. That is the reality. Obwongo bwammwe bwe bwatambulanga mu gy'ekinaana si bwe butambula kati. You cannot cope up with this world. It's full of technology. It's full of technology. Abana kati if it, kati oyinza n'okubuuza bazayi bafe abaalwana botafira what is AI? Yakuba AI niki? Patipa yi ojja mukera kumacyo mugabe ndoboozi lyo balitande otafira ndoboozi lyo no lyakoleddemu AI akubuuza ni AI niki? Tibinkumay kati that is what it means. You need to put people, youth. Muleka abaana bakole mutuwa ebifo mupe gwanga ndifuge guys. Mwagala mbawambe mwambi kangene musho program zula mazima nukuchana wa fazula mazima kisesu ndungu ma nukakande ni anipole wa gaza gaya mamanyi watu wakena ku country. This is our country. Tungwani wale watu jangenda. I will be buried here. It's my responsibility to talk about what I see that is not going right. I pay taxes buli mwaka. Nyinza okubanga nsasula milioni ezisukka mu nnya omusolo lwebintu ebyenjawulo. In fact nagenza okubala nga nsasula milioni 5 mitwalo 2 buli mwaka emisolo egyenjawulo ngavuddako birovaa ti simanyi guza munyo nedde emisolo gye bandeta receipts. I have a say on this country guys. So yokwetirira bannange oyogedde nyo oyogedde nyo gundi hira nange ntiddemu ntidde simanyi kinaddirira naye era yanina okwegumya si era nange mampula nga tansi otuyanirira ntidde naye nnego katusabe mukama katonda programmaanmalukakanadeanibogebogaagaatmamawat njogedde nnyo because sho nimpiwa wali wabaddeko kwampi so obudde buno njagadde bukozesa okukavaringako wali okulaba nti nonjogeraku ku nsonga ndwawo nnyo okwogera ku nsonga ezifa mu ggwanga naye that is the reality. Bwe tutabyogerako teri omulala ajja byogerako naddala ffe abasinga okwagala te president Kaguta Museveni awangaale omusajja wafuuyi. Tukwagala nnyo kalakata mukama waffe tetukulina ku muzibu tukwagala nnyo tukwagalira ddala. So tuyina system tuyina sista waffe ayina ebizibu byenja musabu noteka yo gadisi kwero teka yo gadisi kadama tuyina sista waffe ayina ebizibu ebyenjawulo bano bagamba nti no yali mugagga omukyalo ono yali mugagga nga ayina amabbaala ag'enjawulo era amabbaala gagenda okwogerako ndowooza omukyalo ono mumumanyi ayina ebbaala ekabuusu ayina ebbaala endala awe bwayise bwe twogerera kati yafuuka oba ngambe etya mukyala yafuuka ali awo mwabulunkupe lukyolo ne taata we yamuwa akayumba naye okusinziira ku bwayogera alumiriza nti no taata we kirabika ye yamuwongamu lubaale yaleeta ebizibu bino byonna siina bukakafu kwekyo naye katusooke tuwulire sitoole ye omukyala bwati bwalumiriza nti taata we ayinza okuba nga yamuwongamu because buli ssaawa ate ajja mu birooto n'amukozesa nga bwamukyusa n'amuzza eribo sitayiro zonna zonna. Halo Washizo kiyita bulungi nnyo Washizo tanonyao yendi munnange kaakati munnange nsonyiwa luli obutakubuuzaako nkwetondedde ennyuma munnange Washizo otya maama yendi sebo Washizo otya eyo bulungi maama buzibu ki ensonga eziriwo za maama bwe batubadde twogera naye ku WhatsApp. Iye maama gwe badde oyogera naye njagala munyinyonyola ebintu ebyo mbitegeere gye byatandikira because musindika audio sibitegeera kaakati anti bw'ayogerera ku ssimu waati anyeenya n'aba nga tasobola kwogerayo ensonga lwaki akozesa nnyo WhatsApp ate oluusi tetubeera naye anyeenya atya nge empewo abanga alinyiddwako empewo kati gwe nyinyonyola biki byaliwo exactly then ojja kumpeereza ku buvidiyo bwe
njagala nnyo okulaba video za mama. Biki ebyaliwo exact? Kakati mama empewo zamukwata initially zaali nga tamanyi nti azina mama yani amannya ge ye Nalongo Naluoga Aisha abeera wa essaawa eno ali Bombo wano ku 19 ye ssebo kati simanyi mwaka ki empewo weyamanya nti zimulinnya oba we zimulinnyira kuba ye bagamba yazaalwa nazo kitegeera naye okuzimanya nti azirina yali mukulu kuba yali akolera awo ku mini price ng'akola n'avaayo nga embeera zitabuse yajja n'akyala ewaka gye batuzaala ne Bombo ng'oli mwana we yes, gwani amanya ng'oli mwana wa kumeka ndi mwana asooka omanya go gwani Nakabibye Farida hmm. Abalongo be basooka naye kati nze ndi mukulu w'abalongo kuba taata waffe y'omu mama yoyo gwampula yogera mu background ngaali alika empewe ye yoyo gwawulira buli waayogera ku ssimu ku nsonga z'empewo nga ziri nnya nga tofaayo nja ku kakati kati mama embeera we yatabuka kuba yali yafumbirwa taata waffe ali wano e Lungujja kati navaayo taata waffe yagamba mukujjajja waffe omusajja namugamba nti empewo zitawaanya muwalawo emirimu giweddewo newaka maka gasigaanye jjajja namugamba akomewo ewaka akole ki ajja mutereeza naye kati ebbanga liweze tewali kigenda mu maaso ate kati yali amuwadde ew'okubeera kayumba kuba mukusooka yali apangisa n'avaayo ng'era embeera eganye emirimu giganye kati najja n'asaba jjajja waffe amuwe w'asobola okwewogoma n'ebintu bye jjajja we yamuwaawo kati ate ssaawa eno amusindikira n'abayaaye ne bamukuba kwegamba amugobawo kati ate we twagezezaako okutambula yawaba ku polisi jjajja luli we twakusindikira buli obuntu ne tugenda bwana abanga lubali yamu yabeera wantwale gyenja okusinzira ewempewo oba olinaembeera Kampala Naguru empewo ne zinnyuma ne banjeta kuba ekika kyange ne banjanjala nentereera era senga nakugamba nina empewo ate lubali ki ayagala okumukolera ate agoba abantu n'akuba abantu waliwo ekikyamu tewalaba kigoba Danna baterera ne bagamba be bampe mmere nyingi ya sara ya na katirumonde meeting mwali ku police meeting eyo twali ku police n'omukulu w'abasawo wane Bombo abasawo w'ekinnansi omusawo w'ekinnansi Bombo kati ne batusindika omukulu w'ekinnansi ne bakubira ate ku district eluwero ku kitebe okitegeera ne batusindika mu ofiisi ya CLO kati CLO n'akubira omusawo w'ekinnansi bamuyita mwami Mutyaba kuba yakulira abasawo bonna mu Luwero district kuba oweeno yali tasobola zikwasaganya kuba yalina enkwatagana ne jjajja kati nga tasobola kutuula asalewo ensonga azimanyi eziri wakati wabwe naye nga tasobola kutuula asalewo kati ne batusindika eruweero mu ofiisi ya CLO n'akubira omwami Mutyaba ye musawo w'abakulu kati bwe twagenze eyo eruweero twagenze wenyini wenyini omwami w'ayina embuga ne tutuula ne tumunyonnyolamu omwami n'atugamba waliwo n'ensonga endala ng'oggyeko zino eza jjajja waffe kuba mu kusooka twali tumanyi oba jjajja alina bye yatabulamu weebityo weebityo weebiri naye kati batugambye kola ku nsonga za Kabaka bulamu maama alyoka aterire naye enjunye gye twali twazimba baagimenyawo ne jjajja waffe ate era ye yagimenyesaawo okwegamba tetulina kati buyambi bwonna buli we tuddukira ebintu byetaagisa ssente
Kati zambuza katoli ya wagame eno mwino kula kunsonga za gundi kawaka wula mulu wachi tabayambi na viva kule lako. Ye ya tugambi obatu inache tusobolo kutunda na yete jiriwo kuba poloti baji tuwala no jituwala. Kati yensonga muna ngilu wachi katoli ya wagame chicheche itabula mulu wachi mpeo zitawanya mkuzi mpeo zitu sapo zitawanya wazi tu mama tezidi suppose kumutawanya kubeda mkutoka zaite zimutawanya kati lwaki lwaki biri bwe bityo anti pe yatugambe tusoke tutegeze kaba kabula kati atete tumanyi we tutandikira kuba twamubuza nagamba byetagisa sente nyingi nnyo nagamba batu ina che tutunda akapolo tike twaitu ina onti ateke twandi tunze baka twala kagamba le twa tuno nyabuyambye sawa zino kuchalo bamuyita mulogo bagamba mosezi nabe chikate nyini te wali avuteyo kuyamba era nabo bagamba yabaloga yabasiranya kati mama yete yafumbirwa anti yali mbufumbo nga bwenkunyonyodde elungu jja obufumbo ne bugaana kuba taata waffe yennyini ye yagamba jajja jajja nasooka namugamba agule olubugo namugamba yalugula akole kino nga baakikola naye ne bigaana jajja mwennyini n'agamba maama akomewajja mu kumuyamba naye tewali kyakoze ate alwanyisa mulwanyise kajja kambuze taata ye yafa taata waffe tata wafe jari kati eri tata eri mama jiafa mu bufumbo ya gamba ochi na yeta ino kuyamba mulimo, mukazi we omulimo gwa gwawo na ya tudawo waka kati mwabana muli bameka abana tuli mukaga lwaki temwe kwasa na muyamba mama tuliko na ye ekiruma mama nafe chituluma wasirana nga naffe tewali kuba tulina ne baganda baffe abali ebweru naye ne ssaawa eno bali kuddukadduka emirimu jaggwawo omu ali India omulala ali Dubai kati ye jjajja ng'oggyeko ma ogyeko kusaidiza mama ng'oggyeko mama alina abaana abalala baganda ba mama bandi baddenga bakojjawo babasenga oba baani jebali bamama abalala bamama abato jebali bonenso nga ezibatunuza muna ya tebe lwaki mwe tebatuza wansi ne bayamba muganda wabo basisaabwe mpaako ku mama oyo tata nkutani sokuuliza mama ze bampita Umaru Kakande tata buzibu mbunaruga Aisha nyonyola buzibu ki mama bwowulina exactly gwe tata nali mukyala nga ndi bulungi naye ebintu bino we byatandikira nali ngenda nabweru okugira nti mayembe gali ku mutweru bowa simanyi mama Naroge simanyi bajjajja be bandiko naye ntandikirawo obulamu ne bukyuka paka ku ssaawa eyo n'omwami wange obulamu ne bukyuka omusajja eyasoma tiguli biri byonna byakyuka byonna ne tubonaabona taata wange wajjeeyo ne maama wange mukyala we ne babannyonnyolamu ne sezaala wange naye n'abannyonnyola bajja mu bufumbo bajja gye wafumbirwa okundabako wali anti ng'oli mu bufumbo oba wali we bajja okulaba etaata kaakati munnange taata wange naalaga nti najja kukola ki kuba yali yampa ekifo kaakati munnaa wamugulira olubugo ko omusajja byonna nabigula akambe nti byonna tubikoze kinja muteerawo luumu bbiri kati nga olubugo abu taata wo abuuza bbaawo oba yakugulira olubugo nga lwaki naye musajja wa Kabaka ate alaga musawo anyamba ani taata wo yantwala nankebeza sirimu alabo banina sirimu nzigwawo yalaga nnyo ndi mukwano gwe kubanga namulabiriranga nnyo namubeererangawo
ne kusawe na amazepo ntulikende nsoni wa mwaka wata ni tuwake tulida wamu tunyoida wamu ndaraga tuli wamu tulibumu na yeye chusu kisera chitono mwo evi ntubi wamu tata hante njagalo vini nyonyole mame vya viwanze vichu wali wacho olimu kweke chiri wakati wone tata nze nchiraba walo kweka nange nebu za kita nyamba webanga zara nsonge ni ya chika nange ila weya vienda nene nini kisimani chamu wagula kumabia nange nini namba mkama miyambi kubanda hawa sirikari wanabi wamu uza wacho mwana wabi ila yugu ajigu nila ila asia wacho ulira omwana wali kochi koye simani bihalina oba omwana we yagende eyo oba engeri gye yali omugagga alina ebintu bye yali yafunye biri nina kibye oba mayembego kubali muzeeyi weberere mwe wamweteriyo bintu ebyo kakati weyalaba tuvuddewo mbunna abasirikale ne bagamba mbu nayogera n'abaganda mbu aliko empewo naye talina kutuula alina kunoga ddagala kati sitegeera kiri wakati taata waliwo ekiriwo ekyekwesa ekimbonyabonya ekibonyabonya lwaki mu baana ba taata bonna empewo zirinnya ggwe nange n'abalala gye bali bagamba mbu zijja ne zibalinnyako anti lwa ne bweziba zibalinnye lwaki ggwe gwe zibonyabonya okutuuka bweziti waliwo ekiriwo kubanga n'ebirooto byenjoota bingi nye muyinza olwotanga nninga seefu era kano akayumba katonyako endimu naye nalina edduuka lyabe ng'atunda engozi ne mulootanga ze mu kirooto kyava ngamba nti mpaako mwanange sikuwe mudde naloga njagala kukozesa ne ngaana kyava ngamba kiriza nkuwe nju kati munnange nga ndaba ndi munnaku naye ndaba nga nzikiriza naye ndaba ng'obuliri bulinga enkuba bwonna bwe kubye kati naye ndaba nga nnoonya ekintu ky'omwami wange ne kingula kati ngenda okugira n'okunoonya ekintu ky'omwami wo ki olugoye ng'omuntu gwe bakozesa kaakati ngenda okulaba ng'ate mulaba mu kapale ka mukazi we kabbulu kulaaka kyenva ngamba ate lwaki ataggibwe mu kapale ka mukazi we taata ngenda olaba ng'ate akayumba kampadde kabi ng'akalyango kabi nga ne mu mulyango mulimu kaveera lweruggi taata era ke kayumba kendimu muli kaveera era we nagenda omusaba enju ng'ebintu byonoonesera ndirodi wange ansabye enju era akantu keyampa katiiriika kwonna era kabwebwe kalwana mpe era nkoleki tambule n'ensi wadde ena alaga nti amanyi mpewo zezindaga wadda mu bantu alaga nti tamanyi bindiko kati awo taata we yakuwa w'oli wa famire like wammwe wa taata wange wawe maama wamwe yeyafa maama wange gyali mulamu naye yatuzaala ffe abaana babiri era bamuwasambaga ali waiye anti kati bwebaba nga bamukifuma bwebaba bamuwasambaga ekitegeeza ta muli bakatuliki ffe tuli bakyala basiraamu naye nga twali bamuwoowa taata kati ye agambawo ki wange ye ayogerawo ki ku maama ye maama ayogerawo ki kwaza ayinza okuba nga amanyi bingi ebikwata ku taata ogwo by'otamanyi kati nali maama wange naye taata wentuuka jjajja wange nga olwo maze okuwamuŋanguka ngenda eyo mu lubiri ate n'omusajja ayagala kunfuula mukyala we mu lubiri lwawo mu ssawo lyawo olubiri lulieyo magala kiko kati ng'omusajja alagamba mbu abantu bange tebantegeera mbeere nyo lwennaku eyali enfunziza nali nsazeemu genda era okujja wano nali ngambye taata mpe enju eyo ngende mu lubiri kati ate n'abajjajja wange waalwala nga mulwadde nnyo simanyi azaala maama ng'araajana wadde nabula tamanyi gyeyasaga kubanga nali mulabirira naye olw'embeera twayawukana olw'embeera nga takyampulira kaakati munnange bankubira essimu ng'ebintu byatabuka abaana bange soogera nabo wadde ekikumi tebampa ebintu biwanvu nnyo ebindiko munnange saalongola okubira essimu nga ngamba naalongo jjajja mulwadde nnyo naye bagambye akwetaaga yalemerako nnyo buli muntu ajja kwekunnoonya wennajja munnange n'okutuula ne bamutuuza kyenva munnyonnyola gye mbadde naŋŋamba naalongo akuloa kati akuwaŋŋangusa kubula nansi togenda toddayo gy'ova mwana wange waali ku mawobero wano wendi angaani agamba maama
yejaja wangu omulwadde era yamala nanfa. Kati ate mama ya yogera ki ku mama akuzaala? Anti kati nkunyumiza kati mukufa kwa jajja abantu bonna ne bandaba ne bakojja bange ne bakaaba engeri gy'enfaananamu ne buli bamaama bange abato kati maama wange naŋŋaana okudda kuba nagenda erinnyo linnuma omugulu nga ogwo gwazimba nga mpenyera maama nanzija kabisa erinnyo n'alijjamu ne bafuna gye bantwala bwe baafuna gye bantwalako ne baganda bange bato bangi kati munnange omusajja kyava abagamba weyankebera nga tanda owankebera tanda ngaate mbw akubuuza buli ekibadde mu kyava agamba maama wange munze ndiko empewo anaagala ndiko kimanyiza abantu bameka naye gasaana kubanga omuntu agategeera nnyo maama n'agamba tekisoboka ne baganda bange n'antwala ewa seeka era eyo nakifuna nda buli omu amutenda wentuuka era omusajja yagamba kimu mbwe empewo baazitataaganya naŋŋamba nja kukola ki mbwe empewo zo baazitataaganya ye bwe yagamba ng'ani yazitataaganya sibitegeera taata naye nange kwe kugamba nti gwe oliko ngabi ebintu bingi by'okolera abantu ekira kyekwese anti nze njabizuula naye neetaaga osooka okumanya gwe bwe wali omugagga maama oyinayo okujagala ombuulira amazima wali okolerawo taata ze natundanga ngoye z'abakazi z'abasajja nayina ebbaala gye bayitanga Twin Baker Suri ew'omwami gwe bayita ziziroya nayina ku bizimbe by'omwami roya bayita zizi nga nina ne wano ku bizimbe by'omwami gwe bayita Semmango waye Semmango nyini Marvin Hotel wanebwayise kulufula era eyo nagitwera guduwiri neyigiriza mmere eno obaya mmere ewo muba mmere nenya omwami oyo olwobulamu nga butabusa naye ng'ebintu bino byajja nga ndaba nfuuse basiikini nga sinnatuuka wano nzize mu kyalo n'omwana wange muweese ku mugongo sapatu nyambala nga mulimu nsibyemu kiwuzi abantu ne bakaaba ne baganyira bwe mukazi wakoze abaana ba munne kale be babadde obulungi naye nga n'omaama wange kino mbikubuuliramu birooto ng'atudde wali bwati wamu walimu asaani ne muganda wange wamsa nga bakutta akasawo akamyufu naye nga mu kirooto balaga baddawo ebulenzi kati n'enkyama we baaziika jajja wange omukazi nga ndabawo kalina naye ate tewaali kalina nga wange yafa ebigambo bye yaŋŋamba nabyerabira kaakati ate nendaba mu kufa kwa muganda wange omulala baddamu tebaamukuba kikonde yafiira eyo kuliitaliita bwali oba wamuwulira twaha gwenawulira nabakuba ekikonde naafa aha naafa mwanyinaze era obulamu bwange awe bwatandikira okukyuka kati mwanyinaze oyo munnange nendoota nga ndaba mu kufa kwe maama wange nga ndyola ebigere taata nayibaota sinnatuuka wano kati kyenga nkyuka ne muganda tuuke omukazi gwe byonna bikuddire kyegendaba nga tuli mu kintu mu lubundi bunene ebintu bizeebimazzi byogera n'amaanyi ntuze abantu amazzi gatukota tujja wangula olutalo kati nga ndina kitange bwenti mu lubungi mu lusozi kati ebintu ebingi nebijja kati omusoto gwalina guriini nekwayitiwano nebiina kuguli neŋŋamba taata kata naŋŋamba anemukatuseewo eddagala naŋŋamba nedda tofaayo tegukulumye kati nendolaba nga ndaba abasajja basatu ekintu kino okuva olwo nenyegenya nnyo nga kati kyentuukako kati maama emaali yonna yonna neetuuka neggwawo bwetyo taata sikyayina enamagoma twatundayo ebintu yagwawo nafuuka masiikini awedde emirimu kati nze kyembuuza maama gwe muwalina emaali eyo wali ogezezaako okutambula njagala ombuulira amazima oba okgenda mu basawo n'ogamba njagala bankolera emaali yange ebeere bulungi oba biki njagala ombuulira amazima okuva nga ndi mwana mutonze nyinza okutuuka gy'oli nkunoonyi nga ndi mugumu okuva nga ndi mwana muto munnange we nagamba nga nti nno banina ekizibu ngende ku bisawo nga ndwala nagamba nti nno ba mukwano gwange abeeko wantwala ng'omusawo agamba nti aaa nze nga tebankolako ekitegeeza emaali yo teriimu nti n'oba omusawo yeyagikuwa ng'oba byatuuka ne bikwefuulira
katonda yali ya mpabuwi eranga nina nye chisanga andi muyambi katonda munange yali ya mpabuwi nenga nga neche ngendo kufuna nchimoto neche ngendo tuka honga nchimoto era newe watu utila nga nsogolo teka kaka bandi wani kuchoto kubunongaba siramu kono wako zesa nesa vile omuntu wa denga alivunanya nga ni wala mulu wa daona na yezi ntubiayo nonika olowoza nti nkolega nayo ne stepmother waba mkata atakati uyo guolo hoteli etia tata nitu vino kubanga nari ngampani gane mama wange ya mga fenewe tulu wala mama jatula vila nga tumu tuwala nga mama wani nazi ya mula vila nye na hiyo vintu vila vya gara kubira mpura kubanga wano wendi mziko ye ya nti vila yo gira mpura ambi ulira uwe wale nyo na ye kubanga ni mwani nazi akare ye le vintu liwanzi ila ni hita mumura mpura ko ati na ikati abu na abu na yafuka mwavu ni mtu kaya babanzi le jitari yungari vintu na ye vya mwere la vivife na ili chilote chinaruta nga tubo na avu na wichiri mama nkubuzi za nkolega na ayo nono stepmother ili etia wabaya ili etia ngo uchari mugaga banti wali wala ganganti banti ya gara nuhu ina dene ka hivi korwa bivako la kutu wangu nono kwenye metu kukuva kutandi kukure la mizige la banti mwenye ni baganda vangu ni banti hawa wali wali mmuzigo mizigo jani kata wange kuli wano butonye ya kujia kulabi hivi nate mwanguwa mbuma yanga ya gamba mbumama ya gamba mbunze na gamba ye mbunze ukuwaba mbumama wanga inawe yali mtufa kwa tata wangu mtu yewe ya sinzi ila era yo statement inasoka mkusoka mbumama na uliranga ngamba ze mwenyeji hapa bia wano ze mwenyeji kagamba za wano na ye setuja kuruwana sinanye vyama vya tata ambilani mbo kama na mbuzo mwana singa choku mani vyama nukubira nga ya kumi ne mga tata sili na chemani ne mga langi kwa gama tina yugira na ye tumukubiri wane munga ne polisi uli uya mara katiebe mtubi wambu uli napa chusa sitati menjinti atabu mara pangi saba angataba kuba tata akula mulimuti kata wangita yali msaki ya msuruzi na ye kitufu msawo msawo we chinasi wee msawo we siwe wunonchi obaba li msawo eventually uja kujola we atembu msajia atela msajia waka waka ye yadi la magato mvigere inilasi hati msajia waka waka na ye msawo we buwebuluwa kata uja kujo mvuzi kubanga sila banchu waje jari mwote wakati nje nabiyo sili chegi ila wabula anti awarwande wajja naba lagula awarwande wajja naba waluku ya awarwande wajja na haja anja batia ayunga atenga no kufumu na aloku na gulambu na inga sili tegeri nkola hii kubanga namura banga ni chiboche ni chupani ngelike chigundi wa guru weti anti bade manye musilamu ee musilamu kato musilamu wabera hacha na ebi bonevyo wewitu kakati atengeli ya bagamba yeta kula shiri kibila kakati watu ye ya bagamba yeta kula shiri kibila kakati sirite gira mama atenga tata wase mkufa ulila tata wasone ya kafa tata wa mwamulala tata wa mwote yafa uliwe yafa mkuruwe ila baberanga wongu wichi mganda wange bintu bimulinye kumutwe mbu akuboli ya leta madogo simani ya tabasteka bie bintu ebili mfamile buli omu atie wa mune gundi mrogo bie bie famile vwete mweli tata wange kakati tuwe unya gwebaza mangambu na mrogo alate ya sada kumwane vigambo vya alibinji simanya ina biyagula tetukwata mu bintu bya jajja sibi yaleka era nga batugana choko kitaso we yasolu alero enkera twagenda batugama tuyimbe nyimba za abalongo nga batugira ya abalongo awo mudiro tata wango ono yenyinyi yagamba kupokisa yagala shiri kibila nga jaya kitesi kiri bwe bifundi kwa
kirimu ebintu amayeri nga ajayo ate awo yasinzira mu nnaku ntono bw'ate agenze ebintu taata biwanvu kakati nze mbuuza kati taata wo mwakula nga abiyina oba ebintu bino abifunye bukulu nze munnange obusawo sibutegeera anti wakula musawo uba gubirabya bitandise bukulu nze okumanya ebintu ebyamazima bubadde bukulu nze nakula asuubula mwani nga asuubula mwani kati ye bino abijjeewa mu bukulu ate abijjeewa anti simanya ate era naye eri naye eri yabagamba mbu yeke yabinda bafuuka kati ndijjeewa kati n'abasirike ne bagamba era waliwo ensonga eriwo kati ate bwe twatuukakoona asemba ye ate ye n'alaga nti empewo ate eno wansi bo baalaga waliwo ekiriwo ekitali kituuso kati muku polisi mwamaliriza mutya ensonga because kati polisi tesobola kuyingira mu bintu bya by'ekisawo ebyo bikibiki mwamaliriza mutya tibayingiramu mu batusindika mu ofiisi ya famire ate era kwe byava era nanyenyezaayo era byali biwanvu ne bamugaanayo omwana wo kati abamu abasirikale nga bamanyi obulamu engeri gye bukiraku abamu nga babitegeera bagenda oyita ono omukulu w'abasawo osamu Osamu bagenda okuyita omukulu w'abasawo Osamu yita kati basituka bagenda bayite omukulu w'abasawo kyava ababuuzaani nti omusajja ye Isimayiri Ssebanga Luto omuwala ye Naluga Aisha Nalongo kyava ajja kyava amugamba ensonga zaabo ez'omwana oyo nzimanyiko ng'ani ayogera omukulu w'abasawo waawa ne waffe abatwala ojja n'amunyonyola yoyo omusajja omukadde gwe walaba mu kavidiyo ng'amugamba kati gwe ebyo by'ogamba nti ng'omwana wo kaakukula kati manya nti kyekyo tewaalireese na mwana wo wano waalisose kunoonya kya kiri ku mwana wo okutuuka okufaanana bw'atyo n'okubeera bw'atyo omukazi ekiwa ng'ayina ewuwe okubeera ng'abungabunga bw'atyo so tewaalireese mwana wo eno waalisose kunoonyereza anti kati taata naye musawo lwaki yekimulema okunoonyeza ku mwana we anti nange namugamba nemugamba taata nfukidde maaso g'emirundi mingi nemugamba taata nsaba ontwale butwazi wante olabe lwaki ndi bwenti gwe wennyini nyamba nze abaana bange bajja kunoonya ssente n'abaana baamugusaba dda naye lwaki agaanye naffe tetwebuuza lwaki yagaana kubanga nina abaana bange waba alina kyayagala abakubira n'abasaba n'ayogera nabo kyokka tasobola bagamba nti obulamu maama wamwe bwalimu bwe buti ng'akyali mulamu mu nsi nange taata nteebuuza bwe ziba mpewo nga zezindaaza lwaki tatukwata ffenna ng'abooluganda n'anoonyereza wemba nina obanze nagula ebyange nga waagamba kye nali nnoonya ganoonye nze nkwate poloti yange neetonde mu famire ngiweeyo wemba nina bye nagula naye nze sirina era nsaba nange kumanya mazima lwaki ndi genda kuzuula obuzibu bwe buli kati lwaki lwaki ye taata akugira mu kirooto n'ayagala okukozesa ate oluusi n'olaba omukazi we atabuse omutwe eddoboozi ligamba yasasulira bye yakola byonna byazaakola olumu namulootako nga mulaba muzeeyi yennyini alina ekiwuduuzi ky'omuntu ku lubalaza ng'alinawo abasirikale kyava bagamba mu baana bonna ono yandi kugezigezi kyava dduka n'awagira omusambya ango bagenda okugira bwaki ankwate nti ankube nanze nina ekinkwata omuti ogwo gwaba nkubiza tegontuka kati ebyo byonna sibitegeera ate we nakuma ebyoto eri nasula mu muti wenviiridde ekampala eri mu mukowekoomi ngaba nti bannange n'abekyalo basulawo bampi we yajja nga ngamba nzirire ng'osula mu muti mu mukookoowe lwaki wali osula mu muti taata bizibu byansi era bino ebinyeenya nga biraga nti ino ensonga eno yembonyaabonyiye mu yalubaani maama bwe bijja ne bitandika okunyeenya oba owulira otya kakati bijja mu mbeera ennyingi waliwo nabeera nga amazzi ganyeenya wanene wakati cuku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 cuk
bindi mu ebije bigira mu busera ki bijyane bikutandiko bikutawanya mu bisera ki ibi biteranye kutawanya mu bisera ki kada ruri natunganga mu gusoka kada mpulira mama nga zijyanga dalora bantu era nga abazijyanga ne zitunganze mpe wo abantu wadde abantu ngoli mu wadde newe munongera kata dogonga ona wadde nga bamukwatirira bangi basobola okukuwa obujulizi obo oli kiki naye kakati sitegeera lwaki nyenya buli kaseera ate nsiya okuva wenadda ate mukyale waffe bantereze naye nonebyayonooneka bwonoonesi niye nga luli nga ntuula empewo ne zijja ne zoogera n'abaana bange ogenda e Bulaaya abantu abajjanga empewo zange ne zoogera nabo ngaate sirina byenkola be batwala abaana bange ebweru kati nze mwagala mbayambe nti exactly mama nsaba kumanya kiki lwaki mbonaabona bwenki lwaki engera bwenki lwaki buli kimu kyaggwawo kiki ekiriwo oba ng'olina awantu emmaali eyo mwali mugikoze naani eyo yaggwawo mwali mugikoze ne bawo ekaate sente era bwe kiri naye nga nange ng'omukazi nali mukazi mukozi naye ng'omwami yampa sente yampa sente era yeyanteekangamu kapiti no wayina ebbaala wayinaki engoye n'ebbaala bbiri n'ebbaala bbiri byonna ne biggwawo byaggwawo nga bye nalina ngazi n'omwami naye eri yayavuwala etaata omukyalo ono I'm going to investigate tugenda yeruweru tulabe njogereko ne taata naye ndabe kiri ekituufu osaagala kusaba gwa kawala asinawula gwa kalenzi naye omukyala nga yali mugagga nekatiza gwawo abantu bangi muyita mu mbeera bwetyo I love you so much for God I like her to respect her to the time.